Yes, Faridah TV ujimbandiza kadi kano mwasibi mutia mbanyi mutia ngena kubasa pa msubscribe ingate mnigene kadi comment section wili hapa kabutia comment section atasika linga o following hamazali waga Faridah Nakazibwe birthday Wuuno Akibakoledde mbina masa osonga sine Mukunja Ataseera munanga ya maza nakulachi nakomawo nakolokuna mugwanga Uganda okuva ekata jibamaze banga ne kingi Sheebah awula otalo lwabadde lwamanyi nyo sami wa mighty family ko sane Mukunja ngabalwanira mukazi abalwanira mukazi nolengera Mukunja yanyumide ku Entebbe airport munaye nga atuuka onakulokuna zabadde sanga musanvu eza kaongezo ba musanvu ezemisana ya musanvu ezemisana munange basobodde okubanga badda babandiza na sanyu nozolengera ebimuli ebimuli babikoze mu sente kugambi yatusinga mulangira yatusinga kugamba banange ndenge ndoza kingi Sheebah ogugo na musimbi ogo bakozemo ebimuli jukire nakuzina bayi gokole ebimuli mu sente bago bayi gokole ebimuli mu sente tuzolingira baba koledde ebimuli nga musimbi mwerere ogutokomoka Mukunja atusaba Bambi bamwanyiza mwongeri jabali tasubira ne King Sheebah Bambi nabo benyini Bambi bebuza kiki amafuta ani atuyeka amafuta agaga amanyo kubanga abantu batu supportinga mungiri wetu nabo Bambi tebakola ki tebakikiza nenga bakomyewo ekata byabadde birungi tiwali obuzibu nabona bwatuseho Mukunja atasalaga amanti promoti yabadde abategesi yabasasudde bulungi akasente kaabwe ne kagwayo bulungi era tebabanja wadde ki wadde olwefite wadde olwatano tebanna kibabanja wadde nakamu bagita Faridah TV yuji stay on YouTube platform atosakalenga o followinga Faridah TV yuji mbagala nyo era mbagamba nti muli bakabi nyo kubanga muji followinga subscribe ate onyigene kale Mukunja Ataseera King Sheebah Faridah Nakazibwe na kuregula gabadde mazali bwagi era nga munange Wuuno yamugulidde keeki yabadde eyenjawulo bamukoledde party yabadde yomutawana kwabaddeko Wuuno bawala ba Faridah Nakazibwe kosane muwala wa Faridah omuto Faridah yego ayita omwana we omuto omugalanda we ngo bayita Bwira Kigundu Faridah ebyamazima ebyaddala omwana mufulya ddala mwana wuwe yamufulya ddala mwana wuwe era n'omwana amanyi ye maama oyo mwana agenda kula amanyi Faridah ye maama we ye gwa amanyi era Nakazibwe munange yayongedde okukikatisa n'agamba nti ye Bwira Kigundu muwala we ebyaddala ebitaliko kabuuza si byagamba nti nno waliwo yamuzaala omulala edda yamufuulira ddala ki yamufuulira ddala mwana we owaddala ali oli gino bamuyita Faridah Nakazibwe myaka asatu mu mwenda akuze nizo gamba wa myaka abiri ali mu ttuluba lyaffe takatiwa anyira okufaako bufi yenna yakayaka anyira alinga kyakulya myaka asatu mu mwenda bwetundi wano kubayogula fe wano ku mukutu ogwa Google wano ku Wikipedia bana kanti alina emyaka asatu mu mwenda bamuzaala 1984 gena kuze mwezi 18 Agusito naku lwaddi lwaggulu lunaku lwebamuzaala myaka asatu mu mwenda bamuzaala Simbabwe munnange mwana we Masaka yasomokalo era nno kitumukirabira kyobala takaddiwa bana yanyirira bitya ninga Bambi naku lwaggulu gabadde mazaalibwa ge bamuyita mukyala Faridah Nakazibwe akola ali ku national media ku NTV yakola ku NTV kusina kusipaka TV national media munengere gabadde mazaalibwa ge myaka asatu mu mwenda egy'obukulu bagita Faridah TV gimbagala nnyo era mbagamba nti mubanyi okubanga mugi followinga subscribe ate onyigene kale mbagala nnyo Faridah Nakazibwe bwato byakikoze mu ngeri y'enjawulo ku mazaalibwa ge ku birthday n'abaana be Wuuno Bwira n'abantu bangi nnyo bakozi banne aba NTV baabadde okugamba ne bamwagaliza amazaalibwa amalungi mbagabi myaka asatu mu mwenda abasinga bamubalira myaka 25 naye ali mu asatu mu mwenda mala nti omwaka ogujja ayingiraana ne takaddiwa
moto bitia takadiwa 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 bamita Faridah Nakazibwe batumideka abali kada ni Saudi Arabia embada kubanga muji followinga musubscribinga ate munyigene kadi ate bakwanga usubscribinga mbele bulunji mwera.